Museveni kaguta ati bwabulwa eyesembyewo okuddamu okukulembera eggwanga. Kino kiddiridde abantu batanategerekeka abagenda bayuzaayuza ebifaananyi wamu n'okusalaasala ebipande eby'omuntu waabwe mu bitundu okuli ku nsalo ya disitulikiti y'e Gomba ne Butambala ku kyalo Nyanama n'ewalala nga ebipande bya Yoweri Museveni ebibadde binene babisaayo. Ebyali biwanikiddwa ku bipande ebyali biwanikiddwa ku byuma waguru byasalibwayo dda era kino kyawaliriza poliisi y'e Gomba okutwala embwa ekongo luso okuzuula abantu bano abasaze ebipande by'omwami Museveni. Wabula n'okutuusa kaakano embwa eyatwaliddwa okukongo luso mu kitundu kino terina kye yabadde kuzuulayo. Muna NRM Samu Senfuka n'abalala bagambye nti bagenda kuyungula ekibinja ky'abavubuka okutandika okulawuna n'okulabirira ebipande by'omuntu waabwe obutaddamu kuyuzibwa. Ebyo nga bikyali bityo, abawagizi b'ekibiina kya NUP ekikulemberwa Robert Kyagulanyi Ssentamu mu ggombolola empya y'ekifampa Gomba nabo bongedde amaanyi mu kutimba ebifaananyi bya Bobi Wine asuubirwa okugenda mu Gomba essaawa yonna okubasaba akalulu bamulonde. Mu lukiiko lwe baatuuzizza mu kabuga ak'ekifampa oluvannyuma lw'okutimba ebipande bya Kyagulanyi, abawagizi ba Nuupu nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe Injiniya Swabi Kibirige Musa Musiraamu wamu ne SMPJ Joseph Sebbaale n'abalala bagambye nti Robert Kyagulanyi Ssentamu bamwagala bwagazi ne bawakanya ebyogerwa abantu ab'enjawulo ne disitulikiti y'e Gomba teriimu bawagizi ba Nuupu. Chetuliko ano tuwakanye ekigambo ekigambibwa nti People Power teri bantu ekibiina kya NUP kigambibwa nti Gomba ya muzeeyi naffe tulina waffe gwe twagala nga aba Nuupu. Amannya nze Mulema Swabirina ayitibwa Injiniya Swabi ekifampa Gomba. Nze amannya gange nze Ssebbijja Joseph erinnya ekkulu bampita Sebbaale nange ndi wano tuli mu kuteekateeka omukulembeze waffe Bobi Wine agenda kujja atutalagemu fene Gomba gye bamuzaala. Tumwagala era wa Nuupu naffe tuli ba Nuupu Birige omutuuze wa nekifampe Gomba. Bobi Wine mwana anzaalo twawula wakati w'okuba mukwano n'okuzaalibwa. Mu mbeera y'emu nabo balabudde omuntu aneetantala okuyuza ebipande by'omuntu waabwe kyokka ne basaba abawagizi baabwe obutakwata bikipande eky'omuntu omulala eyeesimbyewo okuba pulezidenti wadde okukituusaako wadde okukiyuza. Waliwo abeewera okukwata ku bipande byaffe biyuza naye tugenda bakwasa omukono ogw'ekyuma akwatibwa yenna agenda mu mbuga z'amateeka watali kusonyiyibwa eri abantu ba NUP. Ate n'abo abeewera okukwata ku bya movement mbasaba busabi nganze chairman twesonyiwe okukwata ku bipande byaba movement. Naffe ne tukkiriza ddala akwata ku kipande kyaffe obongo okutte ku namba puleti ey'emmotoka bwe tukusanga ng'okutteko bw'oti wadde olugalo bwe luti. Kyaddaaki akulira akakiiko ak'ebyokulonda mu disitulikiti y'e Ssembabule alangiridde munna NRM Mary Begumisa nti ayiseewo nga tavuganyiziddwa ku kifo ky'omubaka omukyalo wa Ssembabule oluvannyuma lwagwe yali avuganya naye mu lwokaano owe NUP Babikola Zaituni yaya ababola mwavu okulangirira nti avudde mu lwokaano. Kituukidde nga banna NRM era abawagizi b'omusumba Mary Begumisa bateeseteese okulaga obutali bumativu bwabwe eri akakiiko ak'ebyokulonda e Ssembabule olw'okulwawo okulangirira omuntu waabwe ku buwanguzi kuba gwe yali avuganya naye yabivaamu dda nga kampeyini zaakaggulwawo kye babadde balabanga ekkobaane okulemesa omuntu waabwe. Mu bbaluwa akulira ebyokulonda e Ssembabule Mulimira Babula gy'awandiikidde omuntu wa Katonda ono Mary Begumisa ategeeza nti akakiiko kaasazeewo okumulangirira ng'ayiseewo nga tavuganyiziddwa ku kifo ky'omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Ssembabule mu kulonda okujja oluvannyuma lw'omuntu omu yekka owa Nuupu Zaituni Yahaya okuwa ensonga ze n'asalawo olwokaano okuluvaamu. Zaituni Yahaya bwe yasalawo amangu ddala nga kampeyini zaakaggulwa okuva mu lwokaano luno kyatabula aba Nuupu ne bamulagira okuzzaayo ku kitebe kalonda yenna era oluvannyuma baamufuumuula. Yenna ng'abuganye essanyu awamu n'abawagizi we omusumba Mary Begumisa agambye nti byonna Katonda yabikoze era kibadde kisaakye wabula abawagizi be bagambye nti kino Ssembabule kibadde tekibeerangayo ku kifo kino era kibadde kigwanidde kubanga Mary amaze emyaka 18 ng'ayita mu kitongole kye ekya Mary Begumisa Foundation ng'akola ebintu eby'enjawulo ebyalema n'abakulembeze. Kati Mary Begumisa yeegasse ku banne aba NRM abalala abasoba mu 9 abalinze okulayira nga kuno kuliko Ssemwanga Javira ow'ebuyamba Kkooki, Emire Kugonza ow'ebuyanja Kibaale, Pius Wakabi ow'ebugaya Hoima, Hilary Lokongo owe Ike Kabongo,
Saakoliria ni Pablo Enoka Nyongere Minister Matia Kashaija awamu na abalala. Usewo kusikomu guo kwa maanyu wakati wafuzi wa boda boda bako suru gudu lwa buko masimbi semba bule na abasirikali boku ngudo ngeita weva kuipapula ebye mitwale kumi abasirikali weva kuwa boda boda. Okuli abave semba bule abave butenga nekauko mu district ye buko masimbi kosabo abave Masaka nga batu alava abasabaze buko masimbi bebali mukusika omuguwa na abasirikali ba trafiki kulugudolo. Aba boda boda bategezeza nti buli lwe batuuka ku bigwa by'abasirikale okuli ekyomu n'abajuzi kanoni neseera abasirikale babateekako obukwakulizo obw'enjawulo okukakana nga babakubye epapula eby'emitwalo kumi gye bigwera nga pikipiki zaabwe ziweyeddwa singa tebabisasula. Ekyekyo kisinga tulumira ddala ovuga omusaabaze wa layisi piki bwekimu ku ekiri akubye ekipapula kya mitwalo kumi ate omulala yamuwadde enguzi ya 13 abuuza oli waawa mwavuka mwe mukyankalanye eggwanga tuyambeko ekintu kimu abakwatagana ku nsonga ezo ez'entambula tumanye ekituufu ekiriwo ne tukooye epiki n'eziberako saadi pate tuyina element masiki tuyina era mutukwata naffe tugenda balagako tugenda balagako. Ayogerera polisi mu bendo bendo lye Masaka ASP Mohamed Nsubuga agambye nti abasirikale b'oku nguudo beta agabakoyese emikutu gya mawulire egy'enjawulo basomese ab'ebidduka amateeka ag'enjawulo naddala aba boda boda okwewala okusika omuguwa naddala mu kiseera kino eky'ennaku enkulu. Kimanyi kino n'aba boda boda baina driving permit ya baina kubanga aina waita class A ya boda boda nini nifu nifinga vita chapaso volu kubasumisa irange na chitwala wa regional traffic officer RTO. So there's a need for sensitization by alisi going for community policing over the radio or different media ya kubila kune osi traffic web commercing ya verenga alambu ulezi indwe no kunyo nyolo mundu ichipapaya chungu vichia jipicheba dewe nyukobwe weto medo mano we miyake na nafanga atusipa mudua lilo echana muka akamusaza buddu akabenje kano kagudde ku kyalo kizigo okuluguudo oluvecha na mukaka okudde ekyambazi omwana atomeddwa pikipiki ya boda boda nafa yejerema ya chevneo we myaka ena nga kitaawe na yavuga boda boda Lawrence Senyonga amutomedde tategereke semanya era bamutome era abo bamutomedde tayimiridde abera biddeko n'agabwe ku kabenje kano okuli ssentebe w'ekitundu kino eky'ekizigo Gertrude Nakajubi bategeezezza nti wa boda boda abadde addukanyo n'atomera omwana ono abadde okumpi n'ekkubo ng'azannya. Gertrude Nakajubi asabye aba boda boda okukomya okuvuga endiima naddala ku nguudo ez'ebyalo so nga taata w'omugenzi naye avuga boda boda avumiridde eky'owa boda boda akoze akabenje n'atayimirira. Funye entiisa y'amaanyi omwana waffe w'emyaka ena okukoonebwa ku luguudo awo mu maaso g'ewaka waabwe yennyini omwana antuuseko nga jadduka n'enzija nga nziruka nsanze omwana amaze okufa naye owa boda boda akyuseeyo bamugambye okomya omwana akyukayo n'avuga na agenda kati kalibu temu oyo tupate kusaba naba polisi batuyambe banoonye kalibu temu oyo kubanga mutemu yennyini singati yakyuse twandigambye nti yakitegedde yandibaddewo ne twala waki by'omwana olabo batumutaasi bannange muvugenga mainti oluguudo luliko boda ate luliko n'abantu abatambuza ebigere ate n'abaana abato. Senyonga Lawrence kedde ofuna ekizibu olunaku lw'olwaleero bwakedde bulungi n'enva ewaka nga mutabani wange mulamu bulungi naye ngenza okukola ku mulimu ne bankubira nti omwana wange bamukoonye. Bannakibiina kyNRM mu kibuga Lukaya mu disitulikiti y'e Kalungu babakanye ne kaweefube w'okunoonya omukyala gwe bagenda okusimbawo ku kifo kya kansala w'omukyala w'omuluka gwa Central A oluvannyuma lw'abadde abakwatidde ebendera ku kifo kino Nakintu Mmiri okuva mu bulamu bw'ensi eno. Kansala Mmiri Nakintu abadde kansala w'omuluka gwa Central kyokka ku mulundi guno abadde yeesimbyewo mu kitundu ekya Central M ku tiketi ya NRM oluvannyuma lw'akakiiko k'ebyokulonda okukutulamu omuluka guno ono yafa ku Sunday wedde nazikibwa ku bbalaza eya wiiki eno kati bana NRM mu kitundu kino nga bakulembeddwamu Fred Kiwanuka ssentebe wa NRM ow'omuluka gwa Centrum bategeezezza nti batandise omuyiggo ogw'okufuna omuntu omutuufu gwe bagenda okuzza mu kifo kya kansala Mmiri. Bw'atyo ssentebe ono Kiwanuka Fred asabye abo bonna abaagala okwesimbawo mu kitundu kino bamutuukirire ng'obudde bukyali era ono ayongeddeko nti bali mu nteekateeka ez'okuperereza munnakibiina ki National Unity Platform
home. Nabanja, mchala semakula, yasigadde mu lwokaano luno yekka abeegatteko baleme okumuvuganya. Tinga wa yasigadde mu lwokaano no wanno po asalawo, n'agamba nti nze ndayidde ngeze mu NRA, tujja musobola okumuwa obululu obutasimbawo omuntu. Naye bwe abatasazeewo, tugenda musaako omuntu kubanga era mira badajja muwangula. Tuseeko omulala era naye abakole ki? Naye bwe abasazeewo ng'akirabye nti kinaamukolera, ajje mangu ku nnaku luno nga lumu bbiri atubuulire tumuti. Yitu mutwale alayire mberi balime kukyuba kyusamba gira amannya bamuwe yabe nga tugenda kusimbawo omuntu. Akulira ebyokulonda mu disitulikiti ye Kalungu ani na Matovu ategeezezza CBS ey'obujjajja nti yawandiikidde dda Bakama be e Kampala n'abategeeza ensonga ey'okufa okwa kandidaati ono era nti essaawa yonna bagenda kutegeeza abatuuze mu kitundu kino ekya Central A ki ekiddako. Obukadde obusukka mu 7 obwasindikiddwa ofiisi ya ssentebe w'ekibiina ky'NRM ey'okuntiko okuyambako bannakibiina okumusagulira obwagizi mu byala 23 ebikola tawuni kanso mu byala 23 ebikola tawuni kanso ye Katabi bitundu by'Entebbe butabudde abakulembeze b'ekibiina mu kitundu. Nsimbi ezitabudde bannakibiina kya NRM mu tawuni kanso ye Katabi bitundu by'Entebbe z'ensimbi ezisoba mu bukadde obusanvu ezaleteddwa abakungu okuva mu ofiisi ya ssentebe w'ekibiina nacha NRM atakwatide NRM bendera kuchocho omukulembeze gwanga Jeno Yoweri Kaguta Museveni Tiba Habulwa zeyasubiza okumuyambako kuwenja obuwagizi mbanna Uganda okumwongera ekisanji ekyomukaaga nga buli kyalo kyabadde kiragiddwa okuwewa emitwalo 33 ate buli muluka gwabadde gwakwebwa emitwalo 10-10 neggombola eyawamu eyekatabi okuwewa emitwalo 3 okubayambako mu kukunga abawagizi ekijja abakulembeza abayitiddwa mu lukiiko luno mu mbeera kwe kuwulira nti emitwalo 33 gibadde gigenda ku kyalo babadde bagitemyeko nga giyina ebirala bye gibadde gigenda okukola baweebwe emitwalo 18 ekibajje mu mbeera ne batandika okutabukira abo ababadde bazze ne ssente nga bakulembeddwamu munnamagye Captain Kakumba okuva mu ya ssentebe w'ekibiina kya NRM. Kyokka bano balabye embeera batabuseeko kwe kukwata essimu ne bakubira ku ofiisi enkulu eya ssentebe w'ekibiina kya NRM era bye bajjeeyo bibalagidde butereevu okugabira abantu bano ssente nga bwe zazze mu bulambalamba. Ssentebe w'ekibiina kya NRM Town Council ye Katabi Abubakar Ngobi atubulidde embeera ebaddewo kyokka n'agamba nti kino kimulaze nti bannakibiina baagala obuwanguzi ku mitendera gyonna. Kati embeera abantu luulidde nti ate mitwalo gyabwe asatu kuliko abalala bajjidde kwezo nga balaba akantu kaki katono olw'abantu 48. Enzeze y'embeera ebaddewo era ssente zituuse bulungi ku bantu bezirina okukolaki okutuukako era kindaga nti bammemba bali hungry for victory nti baagala akantu kabatuukeko kaberenga keeko o ssentebe ke yakolaki ke yabasuubiza okubayambako nga ka airtime. District MPG efunye ensimbi obuwumbi 4 obwasiringiza kuno okukulaakulanya abalimi. Patrick Serugo. Abalimi mu District MPG bali mu ssanyu olwa gavumenti okuba obuwumbi bw'ensimbi 4 nga zaakubazimbira ebyuma ebisunsula emmwanyi n'okukuba obuwunga bwa kasooli. Ensimbi ezo obuwumbi 4 n'obukadde 10 ziweereddwa ebibiina by'obwegassi 10 ebigatta abalimi abali mu mukago ogwa Mpigi Farmers Association oba Mpifa nga zaaweereddwayo bbanka y'ensi yonna nga zaayisiddwa mu minisitule y'ebyobulimi n'obulunzi mu ggwanga mu nteekateeka y'okutumbula ekirime eky'emmwanyi ne kasooli emanyiddwa nga Agriculture Cluster Development Program. Ebibiina by'obwegassi 10 ebiweereddwa ensimbi buli kibiina bakiwadde obukadde bwa shillings 410 nga ku nsimbi ezo ekibiina bagenda kukizimbira ekyuma ekisunsula emmwanyi oba ekyuma kya kasooli okusinziira ku kirime bammemba kye balimu ate babazimbireko sitoowa ey'omulembe n'oluggya okubasobozesa okukuuma omutindo ku mikolo egy'okutema evuunike egy'okuzimba ebyuma by'emmwanyi n'ebya kasooli nga gibadde ku byalo okuli Buwere ne Kumbya mu ggombala y'Ebuwama ne Kitakyusa mu ggombala y'Ekituntu. Omukungu wa disitulikiti y'Empigi avunaanyizibwa ku bibiina by'obwegassi Kazibwe Ronald asabye abalimi b'Empigi pulojekiti ezo nti bazitwale nti zaabwe olwe bajja okufunamu era bagaggawale ate yakulira ebikolebwa ku lukiiko olufu.